President w'ekibiina kya No Probat Kyagulanyi Sentamu n'abamu ku bannakibiina basimbudde ku kitebe kyabwe Kamwokya okugenda okusinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga okumwanjulira olugendo lw'ebyobufuzi okutuuka mu kulonda kwa bonna okw'omwaka ogujja ogwa 2021. Kyokka abawagizi be poliisi bagande wandege olw'obungi bwe babaddeko nga bumenya etteeka lya Minisitule y'ebyobulamu ery'okutangira enkungaana. Wabula abawagizi bazimudde ekiragiro kya poliisi nayo neeyongera okukwasa amateeka era ebakomezza ku kizimbe kya Hamtawazi. Abamu bawaliriza ne batuuka mu bitaali n'akulabye era wano poliisi ebaganye okweyongerayo wadde ng'abamu bawaguzza okutuuka ku Bulange. Bulange Kyagulanyi ayingidde n'ayanizibwa abakungu b'Emmengo n'oluvannyuma abamutute mu ofiisi ya Katikkiro ne beevumba akafubo akalakiriziddwa mu bannamawulire. Abawagizi bagaanidde okutuuka munda nga n'ezimu ku nguudo eziyita ku Bulange ziggaddwa ekireesewo akalipagano k'ebidduka okuva ku nkulungo ya Nantawetwa. Oluvannyuma Katikkiro ne Kyagulanyi bafulumye ne bajja mu bimuli bya Bulange okwongera okuttaanya ku nsonga ez'enjawulo. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuminga. Kyagulanyi ayanjulidde Katikkiro olugendo lw'ebyobufuzi kyokka n'ennyamira olw'engeri gy'ayisibwamu. Nzikiriza nkuloopere w'ekitiibwa nti kyannaku nnyo nga tewannayita lunaku lulamba nga beetonze olwabye bakoze abantu bo era bazzeemu ne babikola abantu bo kubanga batukubye omukka ogubalagala emigo givuze n'abantu baffe bangi bakwatiddwa omusango nno ogutulangibwa okuvuga emmotoka okujja wano embuga okwogera ensonga zaffe. Katikkiro ategeeza nti Buganda eyaniriza buli kiisa wagira emirimu gy'Obwakabaka. Wano twaniriza abantu bonna bwe baba bassa ekitiibwa mu Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka bwa Buganda. Emabaga katono awo nayaniriza abakulembeze b'e NRM. Leero twaniriza Honorable Kyagulanyi ne Nuupu. N'ab'ebibiina ebirala nabo bali mu kkubo era tujja kubaaniriza. Ayizaayiza Kyagulanyi okutuuka ku buwanguzi bw'omusango gwa muwaayi gwa Kibalama ne banne. Ebintu mu Uganda tusaana kubiyisa mu nkola ya mateeka era ekyo kibadde kirungi nti bitambulidde mu mateeka. Bwe tuba ab'okwetegekera ebiseera eby'omu maaso tulina kutandika kati. N'olwekyo kirungi abantu abakyali mu myaka emimpi okwettanira obukulembeze. Akubiriza abavubuka okwenyigira mu byobufuzi n'asaba bannabyabufuzi okulwana okukomya ebikolwa eby'okutulugunyizibwa nga tusemberera okulonda kwa bonna omwaka ogujja. Disan Mutyaba ne David Tamale b'okusekedde Greeno lwa Bukedde.